Kaweefube w'okulangirira n'okutongoza omwoleso guno ogutumiddwa Generation of Agripreneur Summit and Expo abadde ku Tamarai Restaurant e Kololo nga gwetabiddwamu abakungu ab'enjawulo omuli omumyuka wa ambasada wa America Michael Newbell, kitunzi wa kampuni ya New Vision Susan Sibirwa, President wa America Chamber of Commerce Uganda Abe Agawal n'abalala. Organizing a workshop seminar, something called agripreneur. Omwoleso gw'ebyobulimi ogw'okumala ennaku ebbiri gwakutandika ng'ennaku z'omwezi 21 mpaka nga 22 omwezi ogwokuna omwaka 2015 mu kibangisi ky'abannamakolero e Lugogo. Okusinziira ku mmyuka wa ambasada wa America mu Uganda Michael Newbill, omwoleso gw'ebyobulimi guno gwakuleeta abakugu wamu n'abalimi okuva mu America nabo okuva mu Uganda ng'omulamu omukulu gwe gw'okukwanyisiganya amagezi ag'ekikugu n'ebirowoozo ebinaayamba amawanga gano gombi okututumuka mu byobulimi. Improve the position and advance the interests of U.S. commercial interests here in Uganda, but they also want to provide opportunity for Ugandans to help. They're committed to the development challenges and goals of Uganda. Omu kubatestesi b'omwoleso guno Kenneth Semafumo akubiriza abantu okugweyunira basobole okufuna amagezi ag'enjawulo mu kulima. Ku summit eno gye tuorganizinga egenda okubaawo nga 21 nabiri mu bbiri eza April this year, tusuubira nti mujjaganyirwa omunajja okuyiga n'okumanya n'okusharinga ebirowoozo. Ekitunzi wa kampuni ya Vision Group Susan Sibirwa ategeeza nti basazeewo okwegatta ku mwoleso guno ng'omu ku kaweefube wa kampuni eno ow'okutumbula ebyobulimi naddala ng'eyita mu katabo kaayo akafulumira mu lupapula lwa The New Vision buli lwakubiri, bw'atyo n'akunga abantu okugweyunira. Abalimi Vision twasazeewo okugwetabamu mu lupapula lwaffe lwa Harvest Money olukwata ku by'obulimi nga tumanyi tugenda kugasa nnyo Abannayuganda abalima, nga twagala okwongera okukiteekamu ffe abalima nti okulima kuyinza okukola nga bizinesi. Adrian Bwanika Bale ne Josephine Innocent Sempe bakusakitte eggulire lino ku Rafkede TV 1.